Ebyo kweli na bikade kunyweza bakongodozo na mchivuga jinjia na dalezi gena koti yali akulira bayekera ba EDF jamino mukulu babada atwali wa mukoti okoze sebwa kumisanga eje kusa ku butuju no butemu Abasirikale abamu babadde bakutte emmundu bbiri era nga kadenge za poliisi zibadde zikiikiddwa mu luguudo era mpa omuntu y'omu abadde akkirizibwa okugenda ku kkooti okuggyako abalamuzi bokka. So balobererwa okusesinga kkooti ezira muntu yenna yagubasikiriza ku kyayo embeera ya bunkenkino kitwitikikya mmaiso. Abantu ab'enjawulo abakedde okugenda mu kkooti ku misango egy'enjawulo kibaweddeko bwe batuuse ng'enguudo ziggaddwa era nti bakkirizibwa okugenda ku kkooti era bangi ku bo basigadde mu kwemagaza. Na wasinga wala biduako, na watu dekumbaza zengudo. Abato ninyo wade wakizu kutoka kukoti, wade wazibu ibita gambika. Usawa nye motoka za polisi tano, izi wade zwa nyuko buwewo. Zitu use kukoti, langa zinumemuji Dejamilu Mukulu, nebane. Ukuli Muhammad Matovu, ne Omar Abdala Ntuku, na wabu wako atibe Tanzania. Jibubudeko. Nga tuwe inerie motoka ibidi, nga bigobagana, kabangali ya polisi. Naba polisi abali mu civilian nabandi abali mu uniform ne mundu bano batwaliddwa mu koti etategerekese oba koti ento obenkulu nga n'omulamuzi abadde mu musango guno tategerekese olwa polisi okumbikirira olw'ensonga z'ebyokwerinda. Mukoti amazeyo eddakiika nga asatu zokka kkooti bwetu nefundikira era bwato Jamilu Mukulu abadde asibiddwa empingu n'enjegere ku magulu ne banne ne baziwa mu mmotoka za poliisi ezibavuze nga zibatwala mu kifo ekitategerekese. Emisango egisomeddwa Jamilu Mukulu mpawa agitegeddwa olwa poliisi okugira bannamawulire okugenda mu kkooti ebadde emuwozesa. Kigambibwa nti Mukulu ne banne basomeddwa emisango yagyekuusa ku butemu n'obutujju kubanga ssenkaggale wa poliisi General Kale Kayihura azze akyogera olunya nti Jamilu Mukulu yakwatibwa e Tanzania n'akomezebwawo mu ggwanga gye buvuddeko poliisi erudde ng'emunoonya ku misango gy'okutemula abasiraamu n'abantu abalala mu ggwanga okusako n'emisango egyekuusa ku butujju. Mukulu okwatibwa kyaddiirwa omulamuzi wa kkooti ento ejjinja Emron Isaac Kintu okuyiza ekibaluwa kibakuntumya kimukwata ne Dr. Agre Kiyingi ku misango egyekuusa ku butemu n'obutujju. General Kayihura olwakwata Mukulu n'awedde okufaafaagana n'abayeekera abalala ab'ekibiina kya EDF abakyagaanidde mu nsiko era bw'atyo n'alola ne Dr. Agre Kiyingi okuva mu bikolwa eby'ekitujju kubanga naye asigazzaayo akaseera katono akwatibwe. Muve muziko mude ewa mwe kino si kiseera kya lutalo kino kiraga nti EDF ewedde. Ivan Rubega yakusakidde gulero no ku Rwabukedde TV.